singa enteekateeka eno eteekebwa mu nkola bwe kiti ekisaawe ky'ennyonyi ekisuubira okuzimbibwa Nyakisarara mu kibuga ky'Embalala bwe kijja okutunula. Kino kijja kuba kigeraageranyizibwa ku bisaawe nga Dubai, Doha ne mawanga amalala gannaggwa dda. This project is only a transit route that we're trying to create. We're trying to facilitate a transit route. Kati enkya ya leero bamusiga nsimbi abali mu nteekateeka eno nga bali wamu n'abagenda okubavujjirira ensimbi basinkanyisa Abaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja ne bakubaganya ebirowoozo ku nteekateeka eno. We have investors who are interested in making Uganda a transit route at and around the government aerodrome of Nyakisarara near Mbarara. Using Nyakisarara as a nucleus, they intend to build a mega international airport in that area. Okusinziira kwa kulira kampuni ya B7 oba B7 egenda okuzimba ekisaawe kino Edi Kisitu, ekifo awagenda okuzimbibwa ekisaawe wankizo nnyo kubanga wakendeeza ku ssente omuntu z'asaasaanya okugenda mu mawanga nga China ne Brazil. I don't know whether you're aware that when you land, for example, in London today, landing is £18,000, taking off £14,000 per person, £60, and taxing on the runway is 1,800, just taxing per aircraft. All this is money. It takes 34 to 42 hours, yet if somebody was to come from Brazil, refuel at Nyakisarara, it would take him or her 20 hours of flying time. It takes 9 hours from Southern America to Nyakisarara and 11 hours from Nyakisarara to China. Mbu kampuni eno yakuteeka mu ssente zaayo okuzimba ekisaawe kino n'oluvannyuma nga kiwedde ensolooza okuva mu bannakikozesa okutuusa lwe zinaggwaayo. Kampuni eno kati ayagala gavumenti ebawe ettaka eriweza square miles 21 e Nyakisarara mu kibuga ky'Embalala. The quantum of land that we require is so big that it will require the government to put in place a mechanism of compulsory acquisition. It is we who shall pay for whatever processes, but then the government must take the lead to apply the law and do what it ought to be done. The whole project will cover 21 square kilometers of land, and it will have 2 runways measuring 5.5 kilometers. The company will use their own money to do the developments and recover that money by charging the users of the airport and the accompanying facilities. Lord Mayor w'ekibuga ky'Embalala Robert Kachebezi ategeezezza ng'abantu b'Embalala enteekateeka y'okuzimba ekisaawe ky'ennyonyi kino bwe yabaleeseemu edda ebbugumu. For them, they are waiting for me to go and say they are starting next week. The excitement and anxiety about this project is high. Jennifer Kabale, Agafeeyo ku Spark TV.